the earth. Salt of the earth. Salt FM. We are the salt of the earth. Emisingi. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe nkwaniriza akawungeza konnako olwaleero weebale kubanga kuli ku Salt Television gwabadde atulindiridde tugguse ne program emisingi Zabuli ya 11 olunyiri lwa 3 wagamba nti obanga emisingi girizikirizibwa omutuukirivu kikyateekeddwa okukola. Nze Dennis Mukulu ku bugazi bwa Salt Media mbaaniriza mwenna basumba baatudde dda nga bulijjo. Pastor Kaizi katandike. Abatulaba n'abatudde mwenna mbalamusiza mu linnya ddungi lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Neebaza ekisa obukuumi n'obugabirizi bwa Katonda eri obulamu bwaffe. Nzikiriza n'olwaleero luno eri omusajja n'omukazi agenda okuweebwa omukisa kutegeera amazima g'ekigambo kya Katonda ate n'obulamu bw'okukyusibwa kubanga nga bulijjo tuzze n'emmere ennamu ey'ekigambo kye. Mukama abatuweere nnyo omukisa. Tweyaze omusumba Kaizi Edward, musumba Bugini. Sebo. Emmanuel yeebazibwe. Tumuwe ekitiibwa kyonna. Amiina. Tumugulumiza. Amiina. Asaanidde okuyimusibwa n'okutenderezebwa. Ate ndowooza it is now an awakening season. Season ya kuzuukuka. Season ya kuzuukuka. Nsiimye nnyo speech ya w'ekitiibwa President Yoweri Kaguta Museveni agambye nti ebbanga bannayuganda libamaze nga beebase ke kaseera bagolokoke balowooze ku ebyo bye badde bayimportinga okubanga babyekolera. Balowooze ku ebyo bye badde bajja ebweru okulabika nga bikolebwa wano. So tubadde n'ekigambo bubu by Uganda Build Uganda naye nga kirakingamu effectiveness. Apparently speech y'owekitiibwa president yewedde ffe ab'emisingi tetuli basunsuzi. Tulina programu wano ku Salt Media ku Salt TV naddala ku ssaawa 5 ez'ekiro paka 6 omusunsuzi abeera awo Siraje Rubwama general w'amawulire nanyini bwino kati ne wabaawo Frederick Lugonvu. Bw'ova ku Frederick Lugonvu ne kuddako omulangira Jjunju. Abo bonna baweereza ba Salt Media. Salt Media teyeebaka era tewummula era bw'etyo tegenda kwebaka era tegenda kuwummula. Egenda kubanga ekutuusaako amawulire nga bwe geetaagisa, egenda kubanga ekutuusaako ebikusanyusa nga bwe byetaagisa, egenda kubanga ekuwa emmere y'omwoyo nga bwe kyetaagisa. Amen. His Excellency alangiridde okuteesa kwonna okubaddewo kuva mu bitongole byonna ebyobulamu ne kirabika nti mbagirawo amasinzizo gonna si makanisa gokka wabula n'emizigiti. Tugenda kubanga tuli mu recess ya nnaku 32. Bw'oba obala okuva olwaleero kitegeeza nti olwaleero tiziri 18 ziri 18 kitegeeza nti service erisooka ffe nga abasinza ba Mukama waffe Yesu Kristo abasande eribeerawo ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwokuna. Service erisooka eribeerawo ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwokuna. Bino ebya Palm Sunday ng'ennaku z'omwezi 5 ogwokuna tebiriyo mu ggwanga lyonna. Ebya Good Friday ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwokuna tebiriyo mu ggwanga lyonna. Ebya Easter Sunday ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogwokuna tebiriyo mu ggwanga lyonna okuggyako otherwise.
naye nga mu speech y'owekitiibwa president temubaddemu otherwise zibadde directives naye ate katonda bwali katonda tomanya enkyaba bagamba nti eddagala lirabisa egindi egindi wabadde karantini bamugyewo n'egindi bamugyewo tiwabeerawo ate kisembya Uganda nti egendere ku nnaku 32 nga president bwe yali azoogedde mu magezi ge ate n'ebitongole byakolagana nabyo ebikulembera eggwanga basobola okuddamu ne batuula ne baga nti ennaku 32 tutambuzaako babweziti naye ate kirabika nti akawuka kagenze kalinyibwa ku nfeete amawanga mangi ababadde abalwadde egindi babasiibudde bonna n'abegindi babasiibudde abantu ndowooza baddemu amasomero gali zyuminge amasinzizo gali zyuminge whatever kubanga tugenda kusaba bwe tuba tugenda kusaba tusuubira okufuna ansa emanyi okuba time limit oba deadline whatever it is naye nga kaakati ekiriwo nti amasinzizo gonna njogerera ku masinzizo kubanga ndi mukulembeze mu sinzizo era tuli bakulembeze mu masinzizo bwe tubala okuva olwaleero ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogwokusatu tuliddamu okukuŋŋaana mu services ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwokuna wakati awo waliwo nga 5 Palm Sunday tewaliwo kukuŋŋaana Palm Sunday za amatabi ga kunyenyeza waka waliwo Good Friday yes ewaka kikola no ekkanisa eyaso yalinga mu maka tebyalinga mu bizimbe ebinene abantu bakuŋŋaanira obikola abatuma ekkanisa yatandikira mu maka tuddeyo mu ntandikwa tuddeyo mu ntandikwa bantu babeeranga awo naddala buli wabeerawo okuwaba maapu muba muddamu kugitandikira gyetandikira era nze nzikiririza ddala nti waliwo okuwaba waliwo okuwaba kw'amaanyi waliwo okulagajjala kw'amaanyi nga bwe tubagambye emabegakaawo nti ennyiriri zijjiddwamu mu bayibuli abantu ne batafaayo endala ne zikutulwako ne balekawo bye baagala bisigalemu abantu ne batafaayo endala ne zikyusibwa n'osoma olunyiriri nga olwasooka okuvuluna lwogera kirala ne luno oluli modernized nga nalwo lwogera kirala nga tibafaayo essala ya mukama waffe ejjuddemu buli kirungo kya buli kye twetaaga mu nsi neewanyisibwa abantu ne batafaayo so okutwaliza awamu tuli mu biro bya nkomerero these are surely the end times bw'osoma Matayo essuula ya 24 yonna Matthew chapter 24 ejja kulaga nga buli kimu ky'olaba wano kyayogerwa emyaka 22 egiyise mukama waffe Yesu yakyogera kati bw'otunulamu emabega kuwabaddewo okutiisatiisangana n'okweraga eryanyi wakati wa North Korea ne America n'ababakinga North Korea nga China ne Russia ate n'olaba Iran, Syria biki ebintu badde bingi ebibadde awo naye bw'osoma Matayo 24 ekulaga byonna bwe bibaddewo naye ekyewuunyisa nti omwana omulenzi Kim Jong-un oba nga bwe ndyogedde bwe liri naye abantu bamumanyi yafuuka popular kati tekyali amwogerako wadde America temwogerako kino ekiguddewo ekyogerwako ensi yonna tekiriiko nti president gundi yakipise era tekiriiko ggwanga linenyezebwa nti eggwanga gundi lye likitandise era lirabika lyakoze ettima naye ffe tutandikiddewo era mu kutandikirawo tetukyalanga kirango ekibadde kyogera nti ng'ennaku z'omwezi 10 April Good Friday tulina olukuŋŋaana ennaku zino zonna saavisi gye tusembyeyo okuba nayo ye yebaddewo olwalira kirungi ebadde live
ebadde live abantu bagirabye abantu basabye abantu bagiwulidde bwe kunaabanga kwe kwagala kwa Katonda tuliddamu okukuŋŋaana ku Canaan Land ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwokuna Easter eriba yaggwa Sunday eriba eyise ate era nakyo kinaasinziira ku ngeri akawuka gye kalinyiddwa ku nfeete n'olwekyo okusaba kulina okweyongera okubeera okw'amaanyi buli muntu waali kubanga ye Jehova Shama ye Katonda abeerawo waali bwe tweyongera okusaba ennaku ziyinza obutatuukayo bwe tunaabitwala ng'ebyokubalaata ziyinza okutuuka nga tulowooza nti tunaddamu ate nezeeyongera naga nti ne weekanga ng'ezaali 32 ziri 64 obanga ziri 9 obanga ziri 15. That is very, very obvious that the church is asleep. There needs an awakening. Church yebase weetagisaawo okuzuukuka. Church yatuuka weetuuka abantu ne badda mu kugabana ebitiibwa ne badda mu ani asinga babadde babulako katono okubagana amasasi njogera mazima kubanga otunulira pasita ng'ayogera ku pasita ku kituuti kye okutemula kubaddewo kaakati n'asinzira ku kituuti n'aga nti eyo muwerezeeyo faya Katonda atubeeredde wa kisa singa buli bapasita gye baweereza omuliro ku bapasita bannaabwe nga gwakirawo ne bajja singa bapasita abasinga obungi bayidde tulina pasita alina olukala lw'abapasita nga 2 nga bonna beetaaga kwokya so n'olwekyo kyaki yeebase kakati bwe wanaayitawo ennaku 32 nga tetunnaba kuzuukuka wagenda kubaalawo endala 32 nazo bwe ziriyitawo nga tetunnaba kuzuukuka wajja kubeerawo endala 32 okutuuka kyaki lwe lisuukuka. This is not an attack from the government. This is an attack directly from hell. Setaani yennyini yasitukiddemu. Setaani yasitukiddemu ebifo ebibiri ebikwatiddwako with immediate effect bye bikola obulamu bw'omuntu. Teachers make people. Abo bonna abakugu abasazeewo ekyo bazze basomesebwa okuva wansi okutuuka waggulu. So setaani bw'aleeta endwadde ye ne bakwata ku sector eya education ne bagamba suspend all lessons, all classes from pre-primary to university. Aba akutte wazibu. Tewali muntu ayagala kukulembera ggwanga erijjudde ignorance. Kati bw'aveeyo mu kusomesa okw'obulamu obwa bulijjo kituyita okusoma ebya bulijjo n'alyoka alumba ate gye tusomera ebituteeminga okubeera abantu mu bantu ebitubuulira Katonda n'obulamu obuliddako nawo naaga nti eyo nayo temuyingira. Look at those areas. They are the most crucial and sensitive areas. Omwana gy'asomera n'omuzadde gy'asomera. I compliment the Catholic word of kusoma. Bagenze kusoma. Kati abasoma abato bajje bafuuke ekintu mu nsi n'abasoma okukakkana mu nda yaabwe baveemu obusungu
baveemu obutemu, baveemu obubbi, baveemu obukaba, baveemu obwenzi, baveemu enge, baveemu biki ebyo gye basomera okuvaamu ebyo nabo baga nammwe temugendayo. Kati amasomero ag'abiri bwe gaba gali closed taba muntu aba setaani, kubanga setaani ayagala to drive people through ignorance and the total darkness. Church eyinza okuba nga tebaayo na ssente zeegaba. Church eyinza okuba nga abamu bagirabanga bizinensi nti abantu bafunayo ssente, naye n'abo abamu abafunayo ssente omulimo gwe bakola ne bakutaasa okutemula, omutemu n'akyusa ebirowoozo, nabo baba bakoze omulimu gw'otasobola nakugamba nti gusaana ssente bwe ziti. Tulabye abantu abatuula mu masinzo nga bamalirivu okusaanyaawo abalala, n'avaayo ng'akaaba nga breakings it down nga akyusiza ne mind ye. So I think it's high time to give the Lord his lordship. Tuleme okuddamu okubeera nga tulumangana, nga tusongangana mwenwe, abamu nga batuufu nnyo, abalala nga bakyamu nnyo, aziifu ffe twerokola. Waliwo omusajja gwe tulinda ffenna Bayibuli emutugamba nti aligumiikiriza okutuuka ku nkomerero yalirokoka. Apparently ffenna tukkiriza nga tulokoleddwa, ng'omuntu bw'akola ebibuuzo ng'alowooza nti ayise. Oli okirowoozezaako nti abagwa babeera surprised? Teryakola bibuuzo kugwa. Wangi? Teryakola bibuuzo nti agwe. Basi. Simuuliraga. Omugolozi yakwewunyisa n'olaba omwendo ogusooka, n'olaba omwendo ogwokubiri, n'olaba omwendo ogwokusatu, naye nga wali omanyi nti oyise. So mu kaseera kano ak'okwebaza namba yoba yeyo yennyini. So n'ebirango ebirala bye tubadde tulanga ng'ekirango kya night prayer ewa Professor Simeon Kayuwa, ate waliyo night prayer ku Lwokutaano luno. Ekkanisa yonna ezeeyo ewaka, mujjukira nga tukola emisingi gyo, ennyiri ze twasembye nazo mukyazijjukira, tuzisome abantu bazijjukire. Isaaya essula 26 olunyiriri olwa20 n'olwa21. Isaiah. Tugenda kubeera mu misingi muno live every day. Lunch hour ngenda kugikolanga live every day ennaku 32. Tugenda kunoonya Katonda nga bwe tutamunoonyangako. Era Katonda agenda kuwulira, agenda kusaasira ensi yaffe. Isaaya essula 26, Isaiah chapter 26 verse 20 to 21. Musumbazi batereyo tuzisome. Okay. Wagambiwe wati nti jangu eggwanga lyange, oyingire mu bisenge byo weggalire enzigizo, weekweka akaseera katono okutuusa okunyiiga lwe kuliggwawo. Luddemu tetuluwandiise mu Bayibuli twasembezaayo jjo mu misingi. Jangu ani agamba? Isaaya essula 26 olulimi lwa 20. Jangu enzigumivu ya ddaabo gye nekkoma weeri. Aha. Jangu eggwanga lyange, oyingire mu bisenge byo weggalire enzigizo, weekweke akaseera katono. Butereevu, akaseera katono. Njagala kutegeeza nti embeera yonna gy'oyitamu mu maaso ga Mukama eyitibwa akaseera katono. Eyitibwa akaseera katono. Aha. Akaseera katono okutuusa okunyiiga lwe kuliggwawo. Okutuusa okunyiiga lwe kuliggwawo. Aha. Kubanga laba Mukama ajja ng'afuluma mu kifo kye okubonereza abatuula mu nsi olw'obutali butuukirivu bwabwe
n'ekitala kyalyo n'ettaka nalyo liri bikula ku musaayi gwalyo, so teriryeyongera kubikka ku baalyo abattibwa. Akaseera ako kaba kalungi fe abasomi ba Bayibuli tumanyi nti Romans 8:28 egamba nti all things happen together for good to those who are called. Tusomeyo Romans 8:28 Abaruumi 8:28 Abaruumi 8:28 wagambiwe wati nti era tumanyi. Kakati kyekizibu kya Pawulo olw'okubanga yali amanyi yayogeranga amanyi nti abantu bamanyi naye ate era tokimusibaako nti kizibu kye. Kakati ne Yesu yabuuza omuyigirizwa w'amateeka atamanyi nti akuzaalibwa mulundi gwakubiri nti kakati amusomesa biki ng'asuubira nti ekyo era ekikyala akimanyi. Kati Pawulo agambye atya? Romans chapter 8:28 wagambye nti era tumanyi nti eri abo abaagala Katonda era abaayitibwa ng'okuteesa kwe bwe kuli. Okuyitibwa kuno kwa kuteesa kwa Mukama. Ebintu byonna abikolera wamu olw'obulungi. Ebintu byonna abibakolera wamu olw'obulungi. Ebintu byonna abibakolera wamu olw'obulungi. Butereevu. Kati buli muntu agenda kussaayo omwoyo kubanga okusooka obulwadde buno obuyitibwa bwa coronavirus tebuliiko nti omuntu balina musanga mu public mokka, naye mu public wabeerawo chances nyingi, naye eyasooka okukwatibwa akawuka ako kamusangawa. Kati bw'obeera gy'obeera n'olowooza nti byakubalaata ogenda okwekebeza nga tewali baasi gye wabaddemu, tewali kyaki gye wabaddemu, tewabadde mu ssomero, naye nga kakutte. Nolwekyo tulina okukaabirira Mukama. Kino ekibaddewo bw'agamba nti byombi bibeerawo olw'obulungi. Amakulu gaakyo nti ebibi biba ne elevation gye bikuwa. They open your mind. Ebibi biba nekyobiyigiramu, n'ebirungi nabyo biriwo mu favors zo. Tewagenda kubaayo ddagala ddala okusinga okusaba essaala. Eddagala erisinga kubanga ebintu Bayibuli nga bw'ebyogera bwe biri, ekibi bwe kisukkirira ensi ebonaabona. Isirayiri kyakulabirako buli lwe baavanga Katonda nga bakubwa ensi yabangamu abotabango. Ate ng'ekireetera okuva Katonda kwe kulowooza nti abantu bamazeeyo ng'enjogera y'ennaku zino bweri. Buli lw'olowooza nti temukyetaaga, awo nga mutandika okukwata amakubo gammwe, musooka ne mugenda ne mukula buli kintu ekibi, ne muwa endorsement buli kintu ekibi mu nsi. Katonda n'asooka akola gumu gwokka gwa kusirika. Zabbuli ya 50 olunyiri olwabirimu olumu n'olwabirimu ebbiri nazo tuzisome. Psalms 50 Psalms 50 verse 21 to 22. Wagambye we wati? Wagambye nti ebyo wabikola
koma nange nensirika ebyo wabikola nange nensirika Katonda akola nnyo ogw'okusirika nga byokola temuli magezi kati nekikuyinula n'ogenda mu maaso n'olowooza nga nenkanankanira ddala naawe butereevu Katemba ali mu nsi aliko okukyusa buli nsigo Katonda gye yatonda n'abaako okukyusa abantu Katonda batonze nga babakolamu ebikekenke omwana w'omuntu anoonya engeri gy'akola omuntu alyoka alangire nti teri Katonda kati ye Katonda Katonda abatunira n'agamba naye walowooza nga nenkanankanira ddala naawe tukyasoma naye ndikunenya kati bw'avaayo awo wabeera obuzibu n'agamba atya naye ndikunenya naye ndikola ki ndikunenya nembiteeka mu maaso go kale n'alabula wulira okulabula 22 kale mulowooze kino Zabbuli 50 kati tugenze ku 22 kale mulowooze kino mwabeerabira Katonda neme okubataagulataagula okubulawo alibawonya butereevu kale mulowooze kino mwabeerabira Katonda neme okubataagulataagula okubulawo alibawonya mu kitabu kino ekya Zabbuli Zabbuli essula 14 Psalms 14 Zabbuli essula ya 14 ntandise n'olunyiri lusooka wagambye nti omusirusiru ayogedde mu mutima gwe nti siwali Katonda luddemu omusirusiru ayogedde mu mutima gwe nti siwali Katonda bavunze koma bakoze ebikolwa eby'obugwagwa siwali akola bulungi Mukama yatunuulira ng'ayima mu ggulu abaana b'abantu okulaba nga waliwo abategeera abanoonya Katonda nzaawe njagala okukoma Mukama yatunula yatunuulira ng'ayima mu ggulu abaana b'abantu okulaba nga waliwo abategeera abanoonya Katonda wulira waggulu gye lutandikidde olusooka tugende ku lwokubiri kati lyekuba lye tulina okukwata okunoonya Katonda ebinakuwaza Katonda bingi singa gwe Katonda nga gwe walokola abasajja bano abaali abakopi abaavu abanaku nga bazaalibwa banaku n'omala okubatuusa ku ddala lye batuuseeko ne bakyuka okudda mu bye baavaamu enseera wandibaddeko kyogikola bakopi to the extent nti newankubadde nga badda gye baava tebalina na disipulini ya ludda luli era newa Mukama baagwa naye neeri baagwa ekyokulabirako pulezidenti yayise ba presidents of religions bonna ne bava ne basirika era bano abaava eno ne badda emabega olwavuddeyo ne ba preemptinga speech president gyagenda okukola kakati mbuulira olulala bw'ali baalina kyagenda okwogera eri eggwanga era abo abatalina mmizi nga bakopi nga tebalina mpisa alibayita babeere mu meeting kubanga lwali bagamba naye gundi atawanyiza nnyo eggwanga yeetaaga ndoza musiba mayisa era bajja kuvayo nga tanaba nakwatibwa nga bamutegeezezza dda bategeezezza dda ensi tebategeeza oyo ewaffe Masaka bagamba nti bwe bakutendanga okudduka weegenderezanga nnyo
obutayite bosula wangi niwo mugamba lwakyogera Katonda alabye n'abakopi n'akulokola n'akuwa erinnya n'akuyimusa n'omuddukako ate ne gy'olaze nga tona disipulini yaayo. Tewaliiwo omu ku bakulu b'amadiini eyavudde mu lukiiko lwa pulezidenti omulala n'abaako kyayogera. Pulezidenti agenza okwogera ng'adda mu byayogeddwa edda abamu ku abo ababadde mu miitingi. Era nga tugenza okufuna directives z'eggwanga nga twafunye edda directives ez'omulala mu kimeeyo abaana amasomero. And it's viral. I don't know whether it shows wisdom or else. Zabbuli essula ya 14 Wamma. olunyiri olusookera ddala. Okay. Omusirusiru ayogedde mu mutima gwe nti siwali Katonda. Oyo nno bw'aba yeetadde mu position aba alaga nti ye Katonda. Naye Katonda tatawana kuvayo kukweraga. Asobola okulagira akawuka ne weggalira ne mukazi wo n'abaana. Kawuka. Olina yasumula n'oga nti nfudde ate nga Katonda awanda omuliro. Abaana ba Isirayiri baatyanga nnyo okusisinkana Katonda bo bennyini nga bagamba Musa naye gwoba ogendayo okuva edda nga bakabona bebagandi naye wayi gogo baayita bwe yingirayo baasigazanga omugu w'ebweru Katonda bw'aba akaaye n'otadda nga banyenyanyeenya amageno owulira nga kye baleeta kiraka. ate kabona talina gwagenda kulagira mulala agendayo teri mulala agenda ye yennyini. Twebaza disipulini y'ab'amadiini. Njagala kwebaza disipulini y'ab'amadiini abakulira amadiini beebale disipulini kubanga bonna balina radios balina TV bandivuddeyo nabo ne boogera nga bano bakirumira mpuyi 2 abatali ba Katonda ng'ate n'ewaabwe tebaliiyo. Okuva edda Museveni kye yakoze bakabaka kye bakola. Bwabaawo ekibambulira baayitanga bakabona baayitanga bannabbi bababuulire bo kye balaba. Waliwo omulembe mwalimu nnabbi nga ye amazima gamusingira buli kintu kyonna Katonda afiire mu makomera. Waliwo bannabbi abajjanga ne boogera ebinaabateeka emmere mu lubuto ne bagana naye katumuyite tuwulire kyagamba. Zuma kaise ebimunyumira ne bamulabula n'omulabula nti ebintu byolagula bigenda kussa nti bali nno banno baagedde ebirungi yaja kwogera ekyo Mukama kyampadde. naye Bayibuli egambye mu Isaaya mu Zabbuli 14 nti omusirusiru ayogedde mu mutima gwe nti tewali Katonda oba siwali Katonda. Bavunze bakoze omusirusiru ono bw'atandika afuna bakyamya wano atandise ali omu kati naye atawulira kati baweze bavunze. Abawuliriza omusirusiru babalina okuvunda. Okuvunda tekitegeeza nti omala okuziikibwa mu ttaka naye ebikuvaamu n'ebikolwa byo. Ani kakati buli lwokkiriza nti wali Katonda era oba ovunze kubanga weeganye agaba obulamu. Wali Katonda kati bano bayogereddemu ne bakkiriza. Katuwuliriza statements bakoze batya? Bavunze bakoze ebikolwa eby'obugwagwa. Bavunze naye mu kuvunda kwabwe bakyakola naye ebikolwa bye bakola bya bugwagwa. Bakoze ebikolwa eby'obugwagwa. Siwali akola bulungi. Siwali n'omu bw'ati akola bulungi. Mukama yatunulira ng'ayima mu ggulu. Olunyiri lwakubiri olwo nze Bayibuli wenategeera nti nyirizi bulamu kusoma olusooka n'endumala n'enkwata olulala era neebulira nze kati ndi ku 14 ndi ku 15 bwe ndaba nga bwe nvudde ku 14 ngeze ku 16 nga nootinga nti ekitabo ekyo kiruseemu olunyiriri nga noonyayo ekirala ndaba oba olunyiri lwali lubaddewo okwo. That's how I come to discover. Kati gamba nti 14 olwokubiri Zabbuli 14 olunyiri olwokubiri. Mukama tannaba tuvaamu newankubadde nga luwa abavunze abasirusiru debate y'amaanyi mu nsi muno Katonda aliwa biki ye kati abeera ludda wange ebintu bibaawo and so forth and so bamubuuza nga tebateekeddwa mubuuza. Bavunze
aha bakoze ebikolwa eby'obugwagwa siwali akola bulungi naye mukama akyatwetaaga olunya olwokubiri aha mukama yatunulira ng'ayima mu ggulu ate awo waggulu talinza butalaba tatunulirira ku levo yaffe atunula ng'ayima mu ggulu abaana b'abantu ng'atunula mu baana b'abantu si mu b'embizi si mu b'embuzi si mu b'ente baana b'abantu si mu b'embogo si mu b'empologoma si mu nvubu tatunula mu biri mazzi oba ku biri ku lukalu naye atuna mu baana b'abantu singa mu baana b'abantu wabayo ateredde ebisibo bye biba bijja kutereera aha n'atuna ng'ayima mu ggulu abaana b'abantu okulaba nga waliwo abategeera okulaba nga lwabategeera abanoonya katonda mu maaso ga mukama okutegeera kumunoonya tukubeyo obulango bubiri busatu tukomewo tufundikire Soul Television Femunyo abadde alaakinga okudda ku nnono ya katonda oteekwa okuzuula nti wano wuuli oli ku bibyo era mu Isirayiri embeera bwe yabangawo nga waliwo ategeera amanyi n'agamba nti tuvudde oba muvudde ku nnono y'ekigambo kya katonda ensonga lwaki embeera eno eriwa waliwo ekyeya waliwo enjala waliwo entalo kubanga kino kiri bwe kiti nga mu abantu bano ne badda eri katonda ono atuweereza message ng'ali bugisu n'agamba nti when I heard the president suspending church prayers I was worried of missing the message from God but since there is media we are not nejjo twabagambye ne service gye tukoze mu lunch hour tubabuulidde nti tetugenda kuwummula era yonna gy'onooba oli katonda agenda kubanga ayogera naawe nfunye akaseera akalungi ak'okwogera n'abantu nga balina n'ennyonta mu bo nga babuuza ansi egenda kuvaawa ey'ekintu kino ekitutawaanya ffe kye tugenda okukola buli lunaku kwe kuweereza answers tutegeeza abantu mwenna nti with immediate effect tetuyinaayo kusaba kwonna okumala ennaku 32 tekuliyo okusaba ku Canaan Land tekuliyo okusaba mu makanisa gonna wadde emizigiti otegedde kati tuyina okunoonya mukama katonda anoonya waliwo abategeera mu maaso ga mukama okutegeera si kwetikka diguli yatuza abalokoka mukama waffe omulungi ebazibwe twagala okwebaza katonda ekisa mukama kyatuwadde okugabana ekigambo kya katonda essuubi lya katonda amaanyi ga katonda kyekigambo kikyennyini nzikiririza ddala tiro olwaleero luno eri omusajja n'omukazi ng'omwoyo omutukuvu ayogera naawe nti olwaleero lwenaku lwo olw'obulokozi kusaba weewombeeke oddemu ebigambo bino wamu nange gamba nti ayi mukama nkwebaza olw'ekirabo eky'obulamu nkwebaza kubanga ompuliza ekigambo kyo nzikiririza ddala nti mbaddemu onoonya abadde ateekwa okuzikirira n'olw'essuubi lye nfunye mu kigambo n'amazima ag'ekigambo nzija gy'oli nga nenenya era nga nkyuka kuba mu makubo gonna ge mbadde ntambuliramu agatali ga bakatonda nga lese era nga vuddemu era nyaniriza Kristo Yesu oyo ekkubo n'amazima n'obulamu era njatula okwatula okulungi nga ndokosa okufa kaakano tewali ampaliriza wadde nkase naye omwoyo omutukuvu tuta mu kigambo kya katonda yampalidde eri obulokozi era nkusaba owandukule n'amannya gange wajja mutoli okufa ebyamagombe era nsaba ogawanike mu kitabo kya Kristo Yesu omwana atono omulamu nga Yesu ku lunaku luli bw'aliba ng'asoma amannya ag'abalonde be ab'okusikira wamu naye bwakabaka bwa katonda n'agange gabeere mugo zikize omwoyo gwo omutukuvu era ontambulize mu nnono y'ekigambo kyo era onnyinzise okubala ebibala eby'okwenenyakuneneza leero nkwebaza kitange nkwebaza Kristo Yesu okunnyaga nondokola gulumizi batenderezebwa mu Kristo Yesu tusabidde amiina gwazeemu essaala eyo olokose naawe abadde asesetuka mukama akuzziza obujja kati ekisigadde genda onoonye ekkanisa ey'abalokole ey'amazima eri ku musingi gw'ekigambo kya katonda oyanjulira omusumba oba omuweereza yenna obuvunanyizibwa ali awo mugenda alokokedde ku puroguramu y'emisingi omusumba oyo ajja kukwaniriza era agenda kukulaga ennono z'ekigambo kya katonda mwogenda okutambuliramu ate obeere muwanguzi mu Kristo waffe mukama akw'omukisa katwebaze
taata omutukuvu atuwadde ekisa okugabana emmere namu ekigamba kya Katonda tukwebaza kubanga tuleseewo era tukozeseza olw'amaanyi ag'ekigambo kyo si ffeffeka neere bonna abayimidde mu mazima g'ekigambo kya Katonda tuweerwamu ekisa nga tugenda okuva mu kifo kye tusaba ekisa obukuumi n'obugabirizi ate tudde nga tulina obujulizi obulamu obw'ekigambo kyo mu Kristo tusabidde amiina. Twagala kutegeeza abakkiriza mwenna abantu ba Katonda mwenna nti services zigenda kubeeranga mu studio zaffe. Tetuyise bantu mu studio, beera ku mirimu gyo, beera yonna gy'oli. Zigenda kubeera live ku Salt FM ate ne ku Salt TV. Emisana ssaawa we zibadde ziteekerwako services ziri ku Kanani zigenda kubanga ziteekebwako nga tuli muno mu studios. Emisana ku Salt FM ne ku Salt TV tewaliwo kigenda kumisinga, wabula tugenda funa ekyeyongerako. Tugenda kuba mu maanyi mangi okusinga bwe tubeera wali. Ne munno mugambe tewali kuddamu genda Kanani okutuuka ate ennaku gavumenti zeetaddewo lwe ziriggwayo. Okujjako nga walibaawo ekirikyuka wakati awo. Kuba Mukama bw'ayonukula essaala mu ddakiika emu kiba kiwedde. So katubaleke mubenga mwegatta ku mawulire agali ku Salt TV malungi nnyo. Mukama abakuume.